Tatubuza atya mu lubuto mu muluma n'okusasama. Joseph Makumbi ngono mzimbi ya gude kuchocha, Ttimba ibade ye kwese mchisiko kumpine kabuyonjo ye. Bwe mulumi erumienga ava kwe yamba. Ttimba bwe yamukutte yagezezaako okweranako kyokka n'emulemerako okutuusa abaana wamu ne mukazi we lwe bazze ne bagikuba wabula ng'eremedde ku kugulu. Kimukutte wakiti kimwezingiridde bwekiti ate ng'eno kimulumye okugulu. Ne tukuba enduulu nga kimukutte. Oluvanyuma yamutadde n'edduka mu nsiko eri okumpi n'olutobazi ne bagezaako okumunoonya n'ababula. Yabaire bubiina tukusuze matyama ng'ayikulira munda omumunka aye ng'ekigere ekyo kukijinga nyo nakola ki n'alira aye ng'ayikusinga kulira munda nga munda eno nemikumuluma eno bwe muluma ng'asesema nikiri kusinga okumusola aniki omunda. Bamuteze embwa era obudde bubadde bukya n'akomawo n'akwata embwa nga we batuukiddewo abadde amaze okugitta ng'agezaako kugimira ne bamukuba emiggo wamu n'okumutematema okutuusa lwafudde. Tuyakutte neyibba ne tuyiya akodyoko okufuna embwa etamanyidde lujegere nebeera ng'ekaawa we yazze n'ekwata akabwako nekatuga katusanze ku mukyanga etandisa okukamira tugitematema ne tugitta. Nekimukwata ne tumusikayo nga kyamulumye okugulu. Kigongo Sebalamu yakusakidde eggulire lino ku Ravukede TV. Samu, mama wa gazi nende wa koko.